Alhamdulillah ndi bulungi sirina taabu alhamdulillah. Obulamu kati bugenda bweyagala buli lwempuliranga buli lwendaba nga nsaba edduwa zange Allah n'azaanukula ekyo kyekikyasinza okunsanyusa nga nsabidde omulwadde wange edduwa nendaba nga Allah amuwadde ekyo kye namusabira ekyo kyekisinga okunsanyusa ne bwe mba ndya mmere n'empoomera ne bwaba katunkuma nange kenyini bwe nsaba Allah edduwa ne mumusaba nti ayi Allah nsaba ompe kino nendaba nga akyanukudde awo essanyu liba linzita era bwe navuddeyo awo akasanyu kano koolaba ndiko n'akanyiriro ke ndiko ndaba nga Allah yayanukula edduwa yange gye nawanika emikono ne musaba ne mugamba ayi Allah omulungi nsaba onfunyize akasajja kano ka Honorable Ssegirinya Muhammad eddoboozi y'ekyebando kafunyefunye okagoyegoye kaveeko evvu kaveeko enfuufu kakoge kasigaze mutwe kawunge kagwe eddalu omale okayingiza entaana ndikagoberera bugoberezi naye Allah nsaba ntunuleko mu ntaana y'akasajja ako nange gwomanyi Allah olintwalira naye nga akasajja kano kantusooseeyo kati bwe ntunuulira Honorable Ssegirinya ndaba nga Allah yanukula edduwa zange ekooti zikkirira bw'ayambala ziyitamu buyisi yenna asigazza mutwe n'omutwe ennyama tekukyali byayogera tebikyakwatagana ate Seekawuma lusimumanyi ate oyo yaani nze bannange sibitegeera ate bw'avaayo n'agira n'agamba ate kakati mumanyi ate Seekawuma yali ayagala kunzita ne boosiko kagamba olaba nga akasajja kaliko ekitali kituufu katabusa omutwe naye abooluganda alabye ku Honorable Ssegirinya ng'ayenga enfuufu oba nga ali awo agwa mubitabwa tokuba kwata bukwasi temumuddusa mu lihaabu mumuleete kujja wa Seekawuma lwanneetondere nteekewo edduwa ezimusonyiwa kuba nzirina muyinza okumukwata bukwasi nga mulabye nti agudde eddalu ne mumuddusa mu lihaabu naye mu kaseera kano nga temunnamukwata temumusembereza obwana obuto nammwe baali nammwe ng'atambula bw'atyo bannange mumwegendereze kubanga embeera ze zatambuliramu bambi tukiraba si nnungi ekisa kinkwata mu mutima naye ate ne mmala nenkuba bulatti ne ŋŋamba nti Allah ebyo bye namusaba mu dduwa yange kati ate abituukiriza alhamdulillahi rabbil aalamiina. Seekawuma obusungu nga bungi abasiraamu tugamba nti n'okusonyiwa Allah kyayagala naye obusungu nga bungi lwaki tosonyiwa mwami ono era ekituufu kye ki kye yakkola ekyo ky'otasobola musonyiira? Obusungu bungi sisobola kusonyiwa muntu oyo wadde ffe bannaddiini tukubirizibwa nnyo okusonyiwa kuba tuli kyakulabirako nga bannaddiini naye abantu bano bajja ne beeyambisa omukisa ogwo nti ŋŋenda kusonyiwa kamukole kino ajja kunsonyiwa kuba munnaddiini. Lwaki sisobola kusonyiwa Muhammad Ssegirinya eddoboozi ly'ekyebando kibe ekyokulabirako eri abalala omanye nti ne bw'onoosobyanga munnaddiini munnange naye anyiiga muntu era asobola okukutuusaako obulabe ate alina ekyenjawulo ekirala ggwe ky'otalina nabwe kityo siwuliramu kasenge ka kusonyiwa Honorable Ssegirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando okuleka nga bamundeetedde wano obanga azze musonyiwe ne musonyiwa kungulu ku mubiri naye omutima tegusobola kwesonyiwa because bye yankola bingi gwe omulabi waffe ojja kubeera eyo weebuuze nti omusajja yakkola ki. Bannange mwenna mujjukira bulungi ebyaliwo emabega eri omuntu yeerabira naye intaneti teyeerabira muddeeyo mudde ku intaneti zammwe mulabe Ssegirinya okimanyi nti yanzigulirawo emikutu ebiri egya intaneti nga gyonna agitaddeko Seekawuma omusomi w'edduwa Seekawuma ennansana Seekawuma gwe ng'emikutu egyo gikola ki? gyonna nga bateekako kasasiro wange nga beefudde mbu nina social media Ssegirinya yaleeta omulambo ewange wano n'agenda agamba abantu nti nze nzaala mu balwadde bange abaana ne sibalabirira kuba ensi yonna ekimanyi nti nze ndi musajja musomi wa dduwa bwe mbeera nga ndi musajja musomi wa dduwa nkola ku nsi yonna kati Ssegirinya yabeeranga eyo ng'ennaku emuluma ensi emuluma ng'alaba ninamu olwataano nga kikaluma wallahi akasajja ko kalina omutima omubi
nammwe abali eyo mwenna mukiraba mukimanyi ali eyo ng'abadde atambula ne Ssegirinya ng'aliranye ne Ssegirinya atambuddeko ne Ssegirinya amumanyi n'akugamba nti Ssegirinya alina omutima omulungi akikugamba kungulu naye kiri munda akimanyi tekalina gwe katalumbye okuva mu bannuupu bakamanyi bekatambule nawe ensonga lwaki bo bakagoba Nuupu yagoba Ssegirinya bw'oba tokimanyi ku kitebe ne Jowero Ssegirinya bw'oba tokimanyi munnange Nuupu yakugoba wadde wabaddeyo ku kitebe ne Jowero yani ye Jowero ku Lubongo ya n'abaddiŋŋanya ne Waiswa Mufumbira Waiswa Mufumbira bwe yavaayo n'ayogera ekigambo kiri munnange yali akijja ku mutima gwe era bwe yagambye mbu akusonyiye nga bwe batugambye ebyo byakungulu ekikakasa nti Nuupu yakugoba Ssegirinya obadde mulwadde n'ogenda ne bakutwala ebweru okukujjanjaba obusente bwe bakusaba kyogamba nti Nuupu yali tebulina mwe mulowooza Nuupu terina ssente Nuupu erina ssente ezigiweebwa pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Nuupu erina ebintu by'ejjamu ssente bingi naye gw'otwalanga pulezidenti wo ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi yakwatayo ssente mmeka z'okukujjanjaba ate Honorable Muhammad Nsereko si yakwatidde ekitabo n'akusondera ne tusobola okufuna ssente ezikujjanjaba wadde nze bantuusaako obubaka kubanga Honorable Muhammad mukwano gwange yankubira kasimu wano n'angamba munnange tuyamba otuweeyo $5,000,000 tujjanjabe akasajja ne mugamba nti nze eno nkuba bulatti n'okukuba ebibejjagalo n'okufuna akatuuyo n'okuyisa emikono mu maaso nti alhamdulillahi rabbil alamin edduwa zange zikola siyinza kubawa wadde olw'ataano kubanga mmanyi lwaki akasajja ako kalwadde kali eyo nambuuza okimanyi lwaki kalwadde nti ye nambuuza kiki ne mugamba dduwa zange ze namuteekako ezo enkambwe ze zimufunyafunya kakati negayirira Allah afunyefunya akasajja akalwaza akakamula akanyogotola akakakkanye paka wansi mu ttaka kakati atatandise okukafunyafunya ate mpeeyo ssente nti ate bakajjanjabe sikisobola era Honorable Muhammad naseka busesi nanzijjako ku ssimu n'akubira abalala so Nuupu yakugoba dda bwe wabanga olwaliro wabadde ku kitebe bakuliraana lwa nsonga tebalina bakuliraana bakusembeza lwa nsonga tebalina kyakukolera naye nga bakukoowa ekyo kikulage nti bakukoowa lwakuba ggwe tetusobola kukiraba weesiimye wagwadde eddalu watabuka omutwe kati ekira toyinza kukiraba Honorable wammwe munnange guno mulanga kanguwa abeekawempe ennoosi simanyi ye kawempe ennoosi abantu beekawempe abakiikirirwa omubaka Muhammad Ssegirinya bannange guno mulanga omubaka wammwe yatabuka dde omutwe yagwadde eddalu mugire mulonda n'amuddira mu bigere ate akyakkirira naye akimanyi bulungi nti akyakkirira ayina kumalira wali wansi wadde ffenna 226 taamutuuseeyo naddamulenzi ye olwaleero gwe obadde mukimanyimu abalabi baho abatuuze oba abantu beekawempe nti omukulembeze wammwe amanyi bulungi n'obulamu bwe we buli feeno ndi eno neegayirira Allah akasajja katwale mangu naye ye yennyini amanye ennaku Ssegirinya zagenda n'okumala ku nsi abasawo baazimuwadde eri oba nnimba atulage ekipapula kye baamuwanga ava ebweru okumujjanjaba ekiriko obulamu bwe yakimanyi era bwe yavaayo yayimirira mu kamera n'agamba nti mufumbira nkimanyi ngenda kusooka okufa kuba abasawo bankakasizza ngenda abasawo bakakasa ogenda because of my prayers bakimanyi tolina bulamu okirira ogenda kakati nammwe abatuuze baba abantu beekawempe munnange n'omubaka wammwe akimanyi agenda kati mukola ky'okulonda omulala n'abaddira mu bigere temulaba nti ono mulalu Sekawumalu ekintu omubaka kye yakola kyakkosa kitya ekintu omubaka kye yankola kyankosa wamu n'okusaanyaawo obulamu bwange yaleeta omulambo ogwo ng'asaanyaawo kaliya yange asaanyaawo omulimu gwange ekintu ekyo kirengerwa omuntu eri ewala ategeera nti yaleeta omulambo guno n'abeera nti asaanyaawo obulamu bwange asaanyaawo future yange
ayonoona. Ngenda kukozesa ekigambo ekikyafu wadde ndi ku TV naye munansonyi wakyogera ntegeera bulungi ate ndi mukulembeze mu busiraamu mu ddiini. Yaddira omulimu gwange n'agupamamu. Owulira mu kuleeta omulambo gwogwo yalinamu ebigendererwa bibiri. Bw'amala okwonoona oba okupama mulimu gwange ogwo n'abeera nga atudde mu future ya Seeka Umaru. Future ya Seeka Umaru bw'amala ogituulamu n'amanya nti eyo ngituddemu ngimaze. Okwo kwe yateeka okuleeta abasajja abakazi abaagamba mbu baleeta baana sibalabirira, n'aleekako abasajja abaagamba mbu saabawa abasajja mbu nababba ssente, ne bateekako okutwala ebintu byange byonna, all my assets naveeruzira nga nsigazza mu by'obugagga. Ne wano baali batwalawo zigundi zange ne bazitwala zonna. Owulira wano baali batwalawo buli kimu ekyange, emotoka zange bazitwala. Ssegirinya be yakulembera abo ne babeera nti batutte zi factories zange, buli kimu ekyange batwala. Eruzira bwe navaayo nga bwenkyendi naviirayo mu katisaati nga Ssegirinya nga nsibye. Navaayo mu katisaati kaalimu ebikubo bya red n'ebya white n'akapala aka red ne bu canvas obwa white n'akakofiira. Kifaananyi ojja kibateerayo okuva ku social media. Ssegirinya yakusiba atya Seeka Umaru? Era Ssegirinya ye yapanga obwo obusajja bwe yaleeta mbu bumanja miliyoni 16. Ssegirinya ye yabuleeta bwe simanyi. Era oyo omusajja gwe mwalaba nga ayimiridde mu kaguli yeeyita Sikoyo, simanyi Sokoli, simanyi Sikoyo, abuzaabuza ali awo. Mafiya atambula muno mu kibuga. Mukimanyi nti ka Ssegirinya mafiya. Kusikana Ssegirinya ku one on one, face to face, kikyo so omugamba era kyosobola omukola singa oba olina amaanyi. Olwaleero bwe nsisinkana Ssegirinya one on one, engeri gyendi nti ensi gyendi mu si yange ekulemberwa mateeka ga constitution, ekulemberwa pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni. Ssegirinya ne bwe mulaba awo bw'ati muyitako nentulika nenkaaba nenfuna omusaalo nenfuna wuzu nenfuna omusaalo nenziramu nensaala nempanika emikono neŋŋamba ayi Allah yongeramu edduwa. Nga bwe nakalabye ku sikuriini zino nga konna kayebengerera kagenda, nze eno nasanyuse busanyusi nenyongeramu edduwa zange zikatwala, because bwe mutunuulira bwe nti ekyali badde ekyangu ntulika butulisa ate nenkaaba. Bannanga akasajja ako kampisa bubi, mukimanyi bulungi tike kandeeterako ne ku butwa nfe. Ssegirinya asaanyewo obulamu bwange nnyingire ettaka naye nga namukola ki? Because ninamu omutwalo, because nze nvuga eggwanga lyonna. Ssegirinya ali eri eddoboozi ly'ekyebando yeesiba bugoye ku buwero, kimanyi buwero ku mitwe wadduka emisinde, talina kyali kyeyakola kyegamuweereza kujja kunkuba, kujja kukola ebyo byonna, kujja kupanga butwa nveewo mu nsi. Naye Allah mulungi, obutwa saabulya era mu mmere. Yabuwa oyo omusajja Sikoyo gwe mwalaba. Olwaleero bw'oba oyagala okumanya obutwa babuleeta batya, noonya omusajja oyo gwe mwalaba mu kaguli ku mawulire bwenna mwagateekayo, eyali alumiriza mbu yampa miliyoni 16 mbu nzizaazeemu. Ne mubuuza nti ne sizizaazaamu, n'osanga nga ŋŋenze nti tombuuza, wasanga nziruse nti tombuuza, nalagawa wazireetawa nti ebyo ebibuuzo tebyaliwo ebiseera ebyo nga ye Ssegirinya aleese akantu ke. Naye Ssegirinya nsaba Allah andage ku ntaanayo, nsaba Allah Ssegirinya ku mutima gw'olina wallahi osaana kuziika maiti esaana kuziika nga bakusimbye ate nga bakusooseeyo mutwe. Ngamba gwe Honorable Ssegirinya nsaba Allah ndabeko ku ntaanayo kamwana ndaani ako nga bakatadde uwo bwe banaba bakasimye nga weebasizza lubiriizi. Nze mbadde nsaba Allah bakakyuse osembeyo mutwe. Muzaddewo maama wo nsaba ndabe ku maziga ge ng'akaaba. Naye munnange maama wa Ssegirinya bw'onookaaba
toyina byojja kukaaba nga ffe bamama baffe tebabikaaba babikaabakaaba dda buno obuziga bwakaaba ng'omwana we ali luzira fe obaffe babukaabakaaba dda ate maama wa Ssegirinya kino kiba ekyokuyiga eri abalala bw'olabanga omwana wo ng'akaabya abantu ng'akolanga ebintu ebitali birungi mu bantu weyita omwana wo omukomeko. Kati maama wa Ssegirinya nze ngamba guluma yaguzza, tewali yakugamba kuzaala mwana oyo ate yakolanga ebintu ebyo ng'omutunuulidde. Kati olwaleero ne bw'onontuukako ng'okaaba amaziga ng'oleese mutabani wo musonyiwe ngenda mumusonyiwa kungulu naye omutima tegusobola kwerabira. Ssegirinya yampisa bubi nakati ne bwe nzijukira omutima amaziga gakulukuta. Maama wange buli lwatuuka bw'ati naye maama wange yayimirira bw'ati ng'azze wano okundaba ebiseera ebyo n'ayimirira n'ajja wano nga nakava eruzira nze nankoze enzigwawo. Ebiseera ebyo nali neewuuba ku ssente za kutwala mu kkooti nga nakavaayo. Ngamba nangamba naye mwana wange ngambadde saagala kutunulako mu ntaanayo nakuzaala nga njagala gwoba onziika naye gwe ogenda mwana wange ngenda okukuziika. Mama n'atulika n'akaaba nangamba akasajja kaleke nensirika nengamba Ssegirinya amaziga ga maama wange Allah ajja kusasula. Kati amaziga ga maama wange kijja kundeeta essanyu okulaba nga nnyoka maama wa akaabanga bakugolodde wali bakutadde mu mwana ndaani. Kijja kundeeta essanyu nga ndaba abaana bo bakaaba kubanga owange yakaaba nakati akyakaaba. Nina omwana wa Ssegirinya. Ssegirinya yandeetera wano abaana mu mulambo munzaala mu abaana bessirabirira neyeerabira mbu nina abaana mu kaseera ko nali ndabirira abaana 100. Owulira nga yeerabidde nti nayina omwana aweze 101 nga ye wa Ssegirinya. Nina omwana gwe ndabirira nakati owa Ssegirinya Muhammadi. Mwe mukimanyi bulungi bannanga abantu basirikidde ebintu. Waliwo comment kije nalabye ng'omuntu agamba bannanga abantu basirikira ebintu ng'alaba nkaaba amaziga nenga ebintu bye tulina ku mitima gyaffe bingi. Mwe mubadde mukimanyi nti Honorable Ssegirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando ayina bannagirinya 2 ye bulijjo abalaga Nagirinya omu naye Nagirinya owokubiri ali mu ngalo zange wano. Nali ndi awo munnange nga bandeetedde omwana gwe baloze ekireego nga bamundeetedde musomere ku dduwa mujjanjaba ekireego ne mujjanjaba ngenda okulaba ng'omwana oyo munnange mwana wa Ssegirinya. Ate Ssegirinya omuwala oyo oba omukyala oyo yamufuna mu famire gyavaamu y'omu ku baamawulire. Yafuna abamawulire abamu baatiikirivu nnyo mu ggwanga muno b'amaanyi yawasa mu famire yaabwe. Bino byenjogera si byambu bya ddala. Munnange Ssegirinya yawasa mu famire y'abamawulire abamu ow'amaanyi era ngenda okulaba nzijanjaba omwana oli ne mubuuza bagenda okumbuulira bibakwatako ng'omumanyi ow'amawulire ne munoonya ne mukubira kasirimu ne mubuuza gwe ssebo ono omumanyi nti Ssegirinya yazaala mu mwannyinaffe era omwana oyo tamulabirira. Omwana muloge, omwana alina ekiroge nga alina akabuto kazimbye bakati entumbi bikola bitya. Ntandika okujjanjaba omwana wa Ssegirinya Nagirinya omukulu. Ono Nagirinya gw'abalaga ye Nagirinya omuto. Nagirinya omukulu nze mulina bw'aba awakana mutwale ku DNA oyo Ssegirinya Muhammad eddoboozi ekibano kuba omwana nze muyina ali mu kampu yange n'omukyala maama w'omwana naye waali munnange lwakuba kati yafumbirwa situjja mulaga mu kamera n'omwana okuziba egundi ye tetujja mubalaga mu kamera. Ssegirinya bw'aba alowooza nnimba akkirize tujjeko omwana DNA ono gwe nnina Nagirinya bw'anaabanga siwuwe sebanvunaane. Kawumalu kyenandisanye okusaba nze nga nze kuba tuli bantu. Omuzadde we yakaaba owa Ssegirinya naye yakaaba awakosebwa ne Ssegirinya kyemmanyi aboneredde. Omwana ono gw'olina owa Ssegirinya teyandiyagadde kulaba nga taata we afa nga oba nga afudde ng'ate gwe gwali naye obudde buno gwatwalanga muzadde we ate gwe amusse. Nandisuubidde nti nno senga ate soteekawo obukwakkulizo obusoboka naye n'otalemera ku kiri kyakumuteeka mu kabbuli
oba n'okumusonyiwa kuba bwe kuba kubonerera aboneredde tosobola kuteekawo ebisaanyizo ate si ebisaanidde tina ate si akole kino na kino na kino njaba musonyiye oba ajje wano eno akuba amavi ku ttaka omusonyiwe naye aleme kufa. Alhamdulillah, engeri gyendi musajja musomi wa dduwa nsobola okusoma edduwa ez'obulungi nsobola okusoma edduwa ez'obubi. Nga bwe nsobola okusoma edduwa Allah n'akujjulula, nsobola okusoma edduwa Allah n'akyusaamu era n'akuleka. Ssejjirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebande mupiwekawo empe kati omulalu munnange bw'obeera eyo ng'osobola okutambula n'ojja wano nonneetondera munnange nsobola okukusonyiwa ng'onneetondedde nsobola okukusonyiwa nenteekawo edduwa eza rahma ez'omukisa Allah n'akyusaamu kubanga ye Allah nkimanyi bulungi nti akkiriza edduwa zange. Bw'oba wawakana takkiriza dduwa zange tunuulira embeera zo z'olimu nakati ne bwe wali ofaanana, naye bw'oba okkiriza nti Allah asobola okukkiriza edduwa zange n'akyusaamu nsobola okusabira edduwa Allah n'akyusaamu. Ssejjirinya jangu onneetondera okuba amavi ku ttaka, bw'ononneetondera mpanike emikono awatali ekyo, totuma omubaka, totuma maama wo, totuma omuntu yenna, gwe wennyini gw'oba ojja onneetondere bye wantuusaako. Bw'ononneetondera nja kukusonyiwa kungulu neegayirire Allah akyuseemu bati omutima tegusobola kwerabira.